Zali Asani, oba Zali de Boss Lady, atone de omwana we Benz impiatuku kumazali wagi agemi akabili. Echono chibaito kubega socialite ngate nesente wezili. Vakubano ba socialite ababela wu na inga nesente tebalina. Onono Zali Hassan nga muna Uganda era nga wangalira waliri mu gwange lya South Africa ngonono jaina business zenjawulo bwatyo atonedde mutabani wo omukulu amanyikiddwa nga Pinto Mercedes Benz empya e-classic ku mazali bage ag'emyaka 20. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko awo Pinto yagenda na registering a company ye eya logistics and construction company era Zali yene ensonga lwaki yasazeewo am surprising ne motoka ene mpya benzi ku mazali bwage. Era ng'ono yasobodde okupostinga ebintu bino ku mikutu gwe ogwa Snapchat wali eri ne Instagram. Ono no Zali mukyala wa amaanyi era nga y'omu kwa bannayuganda abasinga okwegombebwa abaana abawala abagala okufuuka ba socialites. Ono nno mutabani we yabadde musanyufu nnyo olw'ekirabo maama we kye yamuwadde era n'amwebaza mu ssanyu ery'amaanyi. Pinto bwati bwe yagambye, "Thank you so much, ma'am. This is amazing." Oyo no ye Pinto. Zali amanyikiddwa ng'omukyala akyasinze okwagala era n'okulabirira abaana be. Kino nno ekirabo ye example Zali gy'asobodde okulaga mutabani we nti amwagala nnyo era nga mutabani we Pinto twamulabyeko ng'alambula emmotoka ye nga bw'agyetoloola nga bw'agyesunze okugivuga. Zali bwati bwe yapostinze ng'atondera mutabani we Mercedes Benz ku birthday ey'emyaka 20. "Happy birthday, each Pinto Tele. Dude, you don't seem to be a fan of single shots. Love you, kiddo." Zali bwatyo bwe yayogedde. Era nga buno nno bujulizi obulaga engeri Zali gy'ayagalamu mutabani we era engeri gy'amukiririzaamu. Era nga kino kikulaga nti ayagala mutabani we asakisidinge mu byonna by'akola obulamu busobole okumutambulira obulungi. Era ng'ono mwetegefu okola kyonna ekisoboka omwana wo ono afune obulamu obulungi.